Emikolo egy'okuziika gitandise na kitambiro kya misa ekulembeddwa mu musumba w'essaza ly'Ekereziya erya Masaka Bishop Silverus Jumba era mu bubaka bwe asaasidde nnyo ab'enganda z'omugenzi olw'okufiirwa omuntu waabwe. Atugumye nga ffe era nga ngamba bato baffe bw'otunula ekifaananyi ky'abantu abali wano kikuwa meseji nti taata Abadde n'ekintu kye bayita social wealth. Bishop Jumba asinzidde wano n'avumirira obulumbaganyi obukolebwa ku bannamawulire nga bukolebwa ab'ebyokwerinda bw'atyo n'abasaba beddeko. You have shown us a good integration between service in the temporal world and focusing, looking forward to eternity, the just God. Justin Kasule Lumumba ssaabawandiisi wa NRM mu kwogera kwe ategeezezza nti bonga ekibiina bakukwasizaako ab'enju y'omugenzi mu buli kyonna kye beetaaga era talemye kutendereza mirimu emirungi Kasamba gy'akoledde eggwanga lye ng'ayita mu kibiina kye kya NRM era n'ebigambo bye tebyawukanye n'ebya bannabyabufuzi abalala abadde ku mukolo guno. Kuva mu 2011 mpaka kati era yafudde mu ddwaliro nga yali naye n'ekyankwanzi abadde asigajja naye nga bw'asula naye mu rumu. Kujukwa waka mwenzo kuogira konga abesimbu abatali bangi kundolo achengu kama kanyiza kunsonga inyeri lako abavechi yewe neka sensi rona wa neoru kundolo waka sarako neenga tuwabe tumotunuli tujia kwe gatana hii ukubanga tura neoru kundolo. Kuluba kabaka bwa Buganda omwami wa kabaka amulamulirako essaza Buddu Pokino Judy Muleke mu bubaka obumutikiddwa katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga atendereza omugenzi olw'okwagala ennyo obwakabaka era ng'abadde munnabyabufuzi akwanaganya ebyobufuzi bye n'enkulaakulana kyokka ng'abadde teyenyigira mu ntalo. Tusaasidde nnyo mwenna olw'okufiirwa kuno okunene bwe kuti tumutendereza olw'okwagala obwakabaka bwa Buganda era tumwebaza olw'emirimu egy'enjawulo gy'akoledde Buganda. Tujja kumusaalirwa nnyo. Omugenzi abadde munnabyabufuzi akwasaganya ebyobufuzi ate n'ebyenkulaakulana naddala ebyobulimi kyenkanyi era atumbudde nnyo ebyobulimi mu Buganda ne Uganda yonna okutwalira awamu. Omumyuka wa Speaker of Parliament Jacob Olanya yabadde omukungubazi omukulu era onategeezezza nti Kasamba abadde mukulembeze atazzikawo. We should all embrace this and go to our communities, mobilize around production, mobilize around earning money rather than growing crops just for the stomach. Ate ebuddu nga tuvuddeyo abasiraamu bakubiriziddwa okwettanira okuwa zaka naddala mu kiseera kino nga eggwanga lifunye abantu abeesimbu abagenda okukwata emmaali yaabwe.